Kw’Abaadiventi okuva mu labirizi bw'eruweru bafundikidde embaga z'ensiisira ezimaze ekiseera nga ziyindira mu bifo eby'enjawulo. Abamu ku babadde mu nsiisira z'abaseveniside mu ttwale lya Katikamu era nga wano wali ekitebe ky'obulabirizi bw'eruweru bw'abadde afundikira olususira ku kitebe e Katikamu nga lwetabiddwamu abakadde, abavubuka, abaana, basazeewo okusabira abayizi aba P7, S4 ne S6 abanaatira okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Okusabira abayizi kukulembeddwamu omusumba Mutaaya ow'ettwale lya Katikamu awabudde abayizi okunywerera ku Katonda ate n'okwekkiririzaamu olwo bwe bajja okuyita obulungi ebigezo era babalabudde obutageza okwenyigira mu kunyaga bigezo kubanga kyali baleetera okusazaamu ebigezo byabwe. Abaana baffe abali eyo nabo bateekeddwa okwewala ennyo okukoppa ebibuuzo mu kaseera kano ke tuyingiddemu n'okwewala abantu abeefaananyiriza abaleeta engeri ezifaana bwezityo. Abadde omwogezi omukulu mu nsiisira olumaze ennaku 8 nga luyinda, omusumba Steven Ndalike asinziddawo n'alabula ku bantu abatalina Katonda era ng'amazima tegali mu bo ekiviiriddeko bingi okudobonkana. Ensi ya Katonda yeetaaga amazima ago ag'omwoyo, ensi yonna yeetaaga amazima ago ag'omwoyo. Omulabirizi w'eruweru mu kkanisa y'aba Seventh Day, Bishop David Ssemwogerere, agambye nti wakati mu lusiisira luno n'endala zonna okwetooloola obulabirizi, essira balitadde ennyo ku kulwanyisa obwavu kubanga buvuddeko emivuyo mingi mu maka era nga mangi gasasise nga n'amalala gakyayuuga. Maka gagedde okutabukatabuka, ebintu bingi ebitabudde amaka. Mulimu entalo, mulimu okulwanagana, mulimu okusika omugwa, mulimu obutakwatagana. Agambye nti ng'oggyeko okuzimba abakkiriza mu by'omwoyo, naye era essira balitadde ennyo ku kuzimba eby'okwekulaakulanya nga kw'ogasse n'okubayigiriza enjiri z'okulwanirira obutonde bw'ensi kubanga nabo butaaguddwataaguddwa nnyo ebitagambika ekizizza ekitundu emabega. Enkyukakyuka y'embeera y'obudde eresa okusomoza kunene nti tetukya abantu baffe tebakyajja kye bagwanidde kye basuubira mu kulima kwabwe mukola kwabwe. Mu ngeri emu ab'ekkanisa y'Abaadiventi mu disitulikiti y'e Nansana bakubiriziddwa okufaayo ennyo eri amaka gaabwe nga beesigama ku Mutonzi. Bw'abadde aggala olusiisira lw'Abaadiventi mu disitulikiti y'e Nansana, Pastor Daniel Ssennuuni okuva mu Central Uganda Conference akuutidde abakkiriza okubeera abakozi okusobola okunyweza amaka gaabwe. Okunyweza ebyenfuna mu maka, okunyweza eby'omwoyo, kubanga awatali bya mwoyo tetusobola kulaba Katonda. Abamu ku basumba abeetayo mu lusiisira luno bategeezezza nga bwe balufunyeemu ennyo era nga bagenda kuyambibwa nnyo ku by'omwoyo. Olw'ekyo ekkanisa eno ekomezzaawo obubaka bwayo bukomyawo abantu bonna okukomawo ku kikolo nga ye Yesu Kristo Mukama waffe. Kampindi ng'eno gye tubali naye Nansana tugenda okukkiriza nti ebintu byonna bikwatiddwako era tugenda kuddayo abantu b'e Nansana muno ebyamaka bikyusiddwa. Naye wankubadde ebisomoza bibaayo ye Katonda afaayo y'ensonga lwaki Nansana etuuse ku ddaala lyeriko. Shafiki Galiwango ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina, Ageesigika. Abalwanirizi b'obutonde balabudde.